Okubeera ng'ofulumya omukka n'okugoyisa si kye kitegeeza okubeera omulamu, wabula okubeera nga tolina kitataaganya bulamu bwo mu mbeera zonna, oluusi kye kiwa emirembe. Kino buli muntu yenna ku nsi kye yandyagadde, naye oluusi waliwo ebisoomooza bingi nga muno mwe muli endwadde ezirabika kungulu n'ezo ezitalabika, ng'oluusi zireetera omuntu okwekubagiza, okulumwa n'okunafuwa omubiri obulamu bwe bwonna. We muti mu maviivi, muno mu hipu, muno mu mikono, kale zonna joints kuba batokyasobola kuyimirira. Muno we muti batokyasobola kuyimiriranga atakale bwebe kutte. Mu ndwadde ezinafuya omubiri mwe muli endwadde ez'olukonvuba, kiyite chronic diseases, nga muno ne sickle cell oba obulwadde bwa nnalubiri mw'obutwalidde, era nga ku mulundi guno bwe twesigamyeko ennyo okumanyisa abantu nti ddala gye buli buluma ate bwa bulabe nnyo. Omwana wabanga muto ayina obutafaali, ayina obutafaali obutambuza omusaayi, baita fetal hemoglobin. Obutafaali obwo abaana abasinga wakati watuuka ku myezi nga mukaaga bwe bamaze okugwamu, naye abanga asigaza obutafaali obukulu bw'omuntu obukulu. Kati obutafaali obwo abanga omwana ono yazaibwa n'obulwadde bwa sickle cell bujja kubanga tebusobola kutambuza musaayi mulungi, nekimufiiramu okuba nti afuna obulumi mu nnyingo ze, mu mubiri, ebitundu eby'enjawulo mu musaayi, naaba nga ayinza okuggwamu mangu omusaayi, n'abeera nga abasawo abamu abatamanyi bayinza okugamba nti omwana alina omusujja, bamujjanjaba musujja teguwona teguwona. Naye ngo yenna ekisinga obulungi muntu kubeera nga omuntu yenna yandisaanye abe nga tannaba kufumbirwa kuwasa, abe nga ajja akebera oba ayina akatafaali akutya. Olw'okuba nga bwa bulabe ate nga bwalabika nga tebufiiriddwako nnyo, Obwakabaka bwa Buganda bwasalawo ng'ebimu ku bikujjuko by'okukuza amazaalibwa g'Omutanda kwe kuteekawo emisinde kiyite Kabaka Birthday Run, ng'ensimbi ezivaamu ziyamba mu byobulamu. Nga kati emirundi esatu egy'omuddiriŋŋanwa ensimbi zino zasalwawo okuyamba abalwadde ba nnalubiri. Twasalawo nti ebintu ebiva mu kudduka kuno bigabibwa minisitule yaffe ey'obulamu. Minisitule y'obulamu yeefuna ebintu bino ebiva mu kudduka. Ekisooka ebiseera ebisinga emirundi gyonna emyaka gyonna egiwedde tubadde tugula ebikebezo ebikozesa okuba nga tukebera abaana n'abantu abakulu. Era ebintu ebyo okudduka ekuggwa Abuganda ne babigula ne babitwala ne babigabira minisitule y'obulamu w'eva n'ebisaasanya amalwaliro ag'enjawulo n'ebisaasanya abantu ababeetaaga byonna. Yes, kiyambye nnyo okulaba okugwira equipment okugira abaana bano nga kijiwa gye bazaalibwe babaweereza, balina engeri gye baweerezaamu omusaayi gwabwe gundi eyo mu laboratory eyo eri butabika public health laboratory, era eri equipment zonna esobola okulaba nti omwana alina sickle cell oba talina. Nga tetunneeyongerayo n'emboozi eno, twetaaga tumanye obulwadde bwa nnalubiri oba oli bwakugamba nti alina obulwadde bwa sickle cell aba ategeeza ki? Ke kasigo akabuzaaliranwa si kawuka naye kasigo. Ekimu kisomubi tetubikisirimanyi luganda luyinza kukyuku kubanga genetics abantu bakimanyi mu Luganda kazi ka buzaaliranwa. Mu ngeri y'emu sickle cell bulwadde nga bwansikirano nga bukosa obutafaali bwaffe obw'omusaayi. Kino kiva ku ki? Bujja nti abazadde baffe maama ne taata basangibwa nga bonna balina obutafaali, akatafaali akali mu ndagamuntu, tebategeeza nti balwadde ne baba n'akatafaali ako mu ndagamuntu. Kati abazadde babiri bwe basangibwa nga bombi buli omu alina akatafaali mundaga butonde ye, si ndaga muntu, mundaga butonde ye tuyita DNA, nga bombi babaina katafari mundaga butonde mu DNA yabwe. Katafari yako mama ne tata buli omu naaba nga awaayo katafari ke, ne baba nga katafari yako mwana kaafuna nga nze ne nzaalibwa nga n'obulwadde bwa sickle cell, nti bazadde bange bombi buli omu yalina katafari yako. Kati bulwadde bwa sickle cell bannalubiri bwajja. Kitegeeza either abazadde bombi basobola okuba nga bakaali aba sickle cell
oba muzadde omu asobola okubanga ayina sikoseo ngaomulala kaliya awo basobola okuzaala omwana wa sikoseo naye ate wesanga ne wobanga omuzadde omu ng'ayina obulwadde bwa sikoseo ng'omulala talina kasaayi konna tebajja kuzaala mwana wa sikoseo kuba sikoseo ava abazadde bombi baba balina okusindika akasaayi akasikoseo yabaffe obulabe bw'obulwadde buno bwenkana ki ekunoonyeza kutulaga nti ebitundu 8-10 ekyabaana abazaana kasaayi ka sikoseo abazadde bona sikoseo baba nga bafa nti banaweza emyaka 5 okubujjanjaba kyetaagisa ki kulaba nti omuntu alya bulungi mukulya bulungi okumuli nti alya emmere emugasa emmere kumugasa emmere emu ebivaavaava byaffe ebijanjalo ng'ebimere erimu ekiriisa ebizimba omubiri protein ngezo nonyo okubadde basikoseo n'okuba nti bayitiriza okunywa kuba akabenje akava ku bulwadde buno bwa sikoseo kuba nti obutafaali buno obulwadde ekibuyisa sikoseo mu luzungu bulinga najjolo obutafaali obugaa ne bwekwata ne bwetugga bwe buti musuwa gw'omuntu kimuviirako okuba nga omusaayi tegutambula nekivaamu omuntu okuba nga afuna obulumi oba ekitundu ekyo kitatuka ku musaayi nekirwala olumu n'ekitundu ekyo okubakana kisobola okufa so mu ngeri yemu tukubiriza omuntu ono okuba nga anywa nnyo obulwanywa nnyo kiba nga kimuyamba okulaba nti obutafaali bwe tebwekwata era oba tebula nga tebwekutte kimuyamba okuba nga omusaayi gutambula n'asigala nga omuntu ono ali ki ali bulungi so mu ngeri esooka yeeyo okulaba nti omuntu ono alya era abira bulungi ekyokubiri okunywa ennyo bwetwogera okunywa tugamba kunywa amazzi n'ebyokunywa ebirala ebikkirizibwa ekirala okulaba nga obudde buba nga bukyuse embeera y'obudde ngaekyuse ngaefuuse ya mpewo okulaba ngaafuna engoye ezimubika okubuguma obulungi ekintu kye tumanyi nti ekireese abantu okusurvivinga okubeerawo kwekuba early diagnosis okulaba era kakati ministry of health etandiseewo programu eyo okuzaalibwa baweereza musaayi mu central laboratory public health laboratory nebagukebera nebalaba omwana oba alina sikoseo oba talina naye kakasi abanga agulina ateekwa kugenda sikoseo clinics so enedabire ndala kulaba nti omuntu alina sikoseo yenna akakasa nti yeekuuma ku musujja asula mu katimba k'ensiri amira eddagala eryo erya buli mwezi eriziyiza omusujja n'okuba nti yeerabirira bulungi okwerabirira bulungi okulaba nerabira gye tuyita yonna nti nungi mumuli omuntu okola nti yeebaka ekiseera ekimala anywa ekimala yeewala buli kimu kyalaba nti kijja kukosa obulamu bwe omuli emizenge okunywa sigala ebintu ebyonna byonna ebiyinza okuba nga bikosa obulamu bwo munerabirira obulungi mwemuli nti omuntu alina sikoseo alina okuba nga abyewala era asobole okuba nga awangala obulamu bulungi Professor Ndugwa Christopher Magala ngono yatandikawo kliniki ya Mulago sikoseo agamba nti abantu 13 ku buli 10 be balina akasigo ka nnalubiri era nga bano basobolera ddala okuzaala abaana abalina obulwadde buno era abantu abasinga abamu mu Africa babulina mu Uganda tubulina bungi nnyo era abantu bangi nnyo batambula nabwo twakola study research recently netulaba nti abantu 13 n'ekitundu 13.5% be balina akasigo kano olw'embeera eyefaananyirizako bw'etyo tusazeewo ne tulondoola abamu ku bantu abawangala n'obulwadde buno okumanya babeerawo batya era olabira ku ki nti omuntu alina nnalubiri akabonero akasookera ddala nga bwe nkugambye akali komoni nnyo ye pain bwe obulumi omuntu wakubeera nga ennyingo zimuluma alina obulumi obw'amaanyi ennyo obuzze nga butafa nga amaisiko koze ki yesibi ekyo vala baziyita mu luzungu tuziyita crisis sikoseo crisis eyo ziri so komoni ke kabonero akasookerako newaba mwana muto newaba omuntu wa myaka ki ke kabonero akasookerako ddala ekintu ekimu kye tulabirako nti omuntu alina sikoseo mu baana abato abali mu myezi batandika okuzimba ebigere n'engalo ke kabonero akamu akatandikirwako n'ekirala mu baana bato ojja kwesanga ng'omwana akaaba nnyo naye nga tomanyi kimukaabya nga ne bwogenda oluusi oyinza okulooza banne bamukubye
Olusi n'omutwala mu ddwaliro ne basooka nga tebakebera musujja tebalina kye balaba. Naye ng'omwana ali mu bulumi olw'okuba ava muto aba tasobola kubuulira nti wano we wannuma. Omwana atera okufuna omusujja buli kaseera buli kaseera buli kaseera. Kyemu kisongo bi neeyo time nga batulina ya malarious area. Time ne malaria watandikira kuwatira abaana. Akati buli abantu bamanyi malaria yeka. Tibamanyi sikosewe. Akati atandika okufuna omusujja buli kaseera buli kaseera buli kaseera nafuna omusujja. Kakanoke kapalina akasoboka. Akoko biri azimba engalo ebibatu n'amagulu. Akabonye akasokira ddala ngawe nkugambye akali common nnyo ye pain bwe obulumi omuntu akubera nga nyingo zimuluma n'obulumi obuta obulumi obwamanya nnyo obuzenga mutawo butafa nga amasokoze eki ye sibyo kyovera bazita mu luzungu tuzita crisis psychosocial crisis sio zidi so common ke kabonye akasokira ko ni waba mwana muto n'oba muntu waba muntu wa miaka chike kabonye akasokira ko ddala akabaye akalala kwa kugwa mu musayi omuntu aina psychosocial usagwa mu musayi mangu. Ekirala ng'emaze okukola kyenvu abamu bali bagenda n'okubalowooza n'okulowooza nti oba omwana alina kamuli kubayinza okufuna kyenvu ku maaso n'omubiri ne gufuuka kyenvu so byo bye bimu ku bisookerwako.